Patrick Ssaabasajja gwe yasiima n'ankwasa ekitongole ky'obuwangwa ennono n'obulambuzi. Era olwaleero tuli wano nga tuli mu muzannyo ogw'emmotoka z'empaka wano ku Festino City. Festino City bye bimu ebifo ebyogerwako ng'ebyobulambuzi ebisangibwa mu ssaza ly'e Mukyagwe. Era nga wogenda okwesanga nti emmotoka z'empaka zino muzannyo mulungi era abantu bagwettanira, era ng'omuzannyo guno gulimu abantu bannannyinigwo, era nga bw'ogenda okuleeta ebyobulambuzi tosobola kubuusa maaso Festino City ekikuŋŋaanya abantu okuva ebule n'ebweya okujja okwerabirako ku mmotoka, era emmotoka nga zibeera nga zivugibwa mu saketi. Wano ku Festino City kuliko ebintu bingi kubanga ogenda okwalibadde okwetooloola wano wonna ebifo byonna bya bulambuzi. Ekisooka kya byonna nti environment yonna, ekifo kyonna, emiti egisimbiddwako, kuliko ennyanja. Tosobola kugamba nti nno ennyanja eno esangika kubanga kuliko n'amaato, kuliko ne zipline, era abantu bwe bajja ne bejja ne beewummuzaamu. Era nga mu kwewummuzaamu kuno nti kiyamba okwalibadde okumanya n'okwetooloola wonna. Kino kye kimu ekifo kye twenyumirizaamu nga bannakyagwe. Era mbakubiriza mujje ng'emmotoka z'empaka we ziba nga zizze, mwejje mulabe ng'omuzannyo guno. Era n'abo abaagala okwewummuzaamu, ekifo kino kisembeza abantu nga abajja okukola embaga, era ekifo kino okusinziira nga bw'olaba nti abantu bajja ne beetaba mu mikolo egy'embaga, ne beekubisa ebifaananyi, ne bajja ebyokulya bibaawo. Kitegeeza ki? Nti kisikiriza era kirungi. Wogenda ku sayidi wali waggulu waliwo swimming pool, era nga osobola okwalibadde okolerawo n'embaga. Mbakuutira abantu bonna Mukyagwe n'ebitundu ebirala byonna ne mu masaza amalala abeeru w'ensi eno nti nno mujje ku Festino City. Nze ngewe ebyobulambuzi Ssekabembe Patrick, ng'era tuva wano nga emmotoka z'empaka zigenda kutandika, era tumujje tunyumirwe, era ne webanga mulabye emizannyo emirala egiringawo nga mujja nga mulaba ebigenda mu maaso. Ebyobulambuzi tulina okubisitula. Mbaagaliza okulaba emmotoka z'empaka era n'okuzinyumira obulungi.